mukulambula tumanya bingi ne tuyiga atenga botusanyuka na yabaffe wane waffe chichi ekitwetira okwawula wakati wenkobe ne zike onaku lwaleero okusaba bannayuganda kungi nnyo kubaddewo olw'ebimu ku ebyo ebyabaddewo emaganjo bannayuganda abamu nga tebasobola kwawula nkobe ku zike. Tulambule ffenna olunaku lwaleero Amani Kalanzi nga bulijjo pulogulaamu ya byabulambuzi Uganda. Nizizenyo sebo, bana Uganda abalungi bagala okumanya bino wammanga wakati wezike n'enkobe. Olwaleero wano wetuyimiridde tuli ku nsolo oba wansolo gy'oyita ezzike oba kimpanzi. Wansolo zike abangi batera omubuusabuusa nga bamuyita oba ekisodde oba enkobe naye lino zike oba kimpanze. Bw'oba otunuulidde ezike n'ekisodde waliwo ebintu bye tutunuulira nga obiraba bya njawulo ddala. Nja kutwala ddala ku ndabika yokka yokka ku kala y'ezike. Ojja kiraba nti ezike liddugavu, enviiri z'ezike nzirugavu. Ate kiri ekisodde si kiddugavu, kala ya grey kyekyo ekyenjawulo ekisookera ddala. N'ekirala bw'oba otunuulidde feesi yokka yokka feesi y'ezzike ya njawulo nnyo ku enkobe. Tunuulire ennyindo, ennyindo zaba z'ekizike zo zenetolov oba za round zewandiisenga round, naye ate enkobe ennyindo yaayo mpanvu. Era ennyindo yaayo bw'oba otunuulidde feesi emalako feesi yonna yonna kumpi ky'osooka okulaba ku nkobe, feesi n'ennyindo eyitamu mpanvu ate mu feesi yeesinga okulaba nti erabikira ddala. Kati bw'otunuulira amaaso g'ezzike wano balina eggumba ddene nnyo nti amaaso oba ogatunuulidde gali munda, ekyenjawulo ekiri ku ki? Ku nkobe. Bw'oba otunuulidde era amazike ojja kwetunuulira nti buno obusige buno obw'amazike lino gumba ly'amaanyi nnyo ate eriiso liri munda lyefaananyirizaako n'eryaffe ng'omuntu. Ennyindo eyaabwe wadde ya round naye eri kuli ku feesi ffe yaffe ate mpanvu muko esonga muko esukulumyemuko ku feesi, naye ate ey'enkobe yo mpanvu ddala ng'ate omumwa guliko wansi. N'ekirala oba otunuulidde nti amazike bwegaba gatambula gatambula kye twandiise nako tegakkiriza kibatu kino koona wansi. Amazike go gatambulira ddala nga gatambulira ku nnako zaabwe nti engalo zaabwe ziba nnyonjo buli kaseera. N'ekirala kye nnyinza okugamba nti amazike gagwa mu tuluba ey'ebisolo bye twandiise Great Apes. Weewaawo enkobe nayo primate ngaffe omuntu ng'omuntu, naye ffe tuli Great Apes n'amazike. Waliyo ebisolo ebirala ebigwa mu tuluba eyo ng'ekisodde twandikiyise Great Apes. Waliyo ekisolo kye bayita bonobo kisangibwa Congo nakyo tukiyita great, nakyo kiri mu tuluba lya Great Apes. N'ekirala bakiyita orangutan nga kiva mu nsi ya Asia ku kizinga kya Sumatra ne Borneo bakiyita orangutan. Ekyokutaano ye muntu, by'ebisolo ebitaano bye twandiyise Great Apes. Ekyawula Great Apes zino ku nkima oba enkobe, ekintu ekisooka nti bw'oba otunuulidde ezzike n'otunuulira nange naawe ne weetunuulira tetulina mikira, ffenna tetulina mikira. Era bw'oba otunuulidde tetulina mikira
naye ate enkobe ino mukira ekyenjawulo ekiriwo nti enkobe ino mukira naye mukira ogwo teguguyamba tegukozesa nnyo mu kulinnya emiti lwakuba nti teyakolebwa nti buli kaseera eba erinnya omuti nedda ebiseera ebisinga esiiba ku ttaka ebeera ku ttaka erinnya omuti ng'eggyayo kibala kyakulya oba kwebaka ebiseera ebisinga ate bano bo esula mu muti ebiseera ebisinga basula mu muti kati bw'otunuulira tezzike nti omubiri gw'ezzike gwakolebwa nga gulinnya era bw'otunuulira engalo zaabwe wanowo wawanvu kiyamba nti balina okukwata bulungi oba nti bakutte akati oba bakutte ebikoola babikwatira ddala ate ebigere n'engalo kumpi zeezimu woyinza okugamba nti ebigere byabwe zengalo zaffe ekiyamba nti waaba akutte nti waaba alinnya aba asobola okukwata bulungi omuti n'agukwata ebigere bikwata n'emikono negikwatira ddala omuti n'aba ntasobola kugwa naye babuuni yetaba nti yakolebwa nti ebiseera ebisinga ebibeera mu muti ebyo ebintu tebirina bw'oba otunuulidde babuuni n'enkimera endala oba enkobe n'enkima endala enkima endala zeeyambisa omukira babuuni kye teyeyambisa nnyo omukira kulinnya n'ekirala ky'otunuulira ku bannaffe bano kiri nti bo basangibwa ddala mu miti kyetwandiise rainforest babeera nnyo mu miti emiti ate n'ebibira ebifuna enkuba nga y'amaanyiko okwawukana ku nkobe enkobe ziyinza okusangibwa nga mu ddungu ng'omwo oba mu savana era mu africa nti ziri mu africa ne mu arabia oba otunuulidde ensi za arabia ne africa enkobe wezisibukira ddala naye bano tubalaba nti mu west africa mu central africa ne mu east africa babeeramu naye ebiseera ebisinga baba mu bifo ebirimu ebibira ng'ebibira ebyo bifuna ku nkuba bifuna ebibala ebyamaanyi ebirina ebibala ebyenjawulo tuyanagane nakino okukimanya enkobe eyina diba oba naye mubiri kuliko byoya bwoya oba bano bawazzike nabo bavaako eddiba balina olwoya balina omubiri ogwefaananyiza ng'ogwaffe lwakuba nti bubabeera mu nsiko kyova olaba nti balina enviiri zaabwe oba ebyoya bingiko lwakuba nti babeera mu nsiko oba otunuulidde ebyafaayo bitulaga nti naffe twali bwe tutyo twalina ebyoya bingi nnyo olw'empewo naye era nabo balina ebyoya bingi nnyo ate bw'otunuulira nti oli muto oli tanaba kuweza myaka munaana ezzike weba likyali lito bwe lityo bwe lifaanana nti feesi ebeera ya peero naye bw'agenda akula ojja kwesanga nga naye atandika okuddugala atandika okuba omuddugavu nga bali woba omutunuulidde woba akyusa emabega abeera n'akooya akeeru emabega omuzungu ketuyita white tail tuft waaba agenda akula ng'awezezza emyaka munaana n'okusuba kavaako kaviirako ddala naye ate abaana b'enkobe babeera bwe batyo bakakobe naye ate bo baba batono nnyo okukola ki okusinga ku zzike twawulire entegeera yaabyo ku byombi bw'oba otunuulidde entegeera y'ezzike n'enkobe okunoonyereza kulaga nti ekizike kyekisolo kisemberedde omuntu nti bwekuba nti kutegeera magezi n'okukozesa ebintu omuntu byandikozesezza oba alina ekizibu nti oba njagala kinyeebwa oba mucungwa guli mu mazzi ngugyeyo ntya ekizike kisobola okukozesa omuti nekijjayo omucungwa kiraga nti kirina amagezi kumpi agayisembereza n'omuntu kati ate bw'otunuulira enkobe terina magezi ago terina bugumiikiriza okutuuka ku kimpanze ffe omuntu ayinza okusalawo n'agamba nti obaire njaga kulya nkuyege oba n'ezzike ligenda kulya nkuyege ne ligenda ku kiswa nefuna oba akati nekigumiikiriza nnyo okuba nti kijjayo enkuyege kirye enkobe terina bugumiikiriza obwo naye bano bo balina obugumiikiriza okufaanana n'omuntu oyinza okugamba nti bebatuddirira obuwangazi bwo buyimiridde butya obuwangazi kisinzirira kati ebizike naddala mu bifo nga wano biwangaala biyinza n'okutuusa okuyisa mu myaka enkaaga oba ekinaana
amazike wakuba ntu wanotevina ebizibu byo nabyo newandigambye nti oba engwe yandibadde giganya abantu abandibadde baziganya tebaliyo naye munsiko ate banga mukuwangala ko kukendeera ko munsiko bawangala nge emyaka 45 kwa 5 wakuba nti ebizibu nti tuteme ebibira tubayiganya n'ebintu ebigwa mutu abantu abamu wanonga ku muliano waffe Kongo bavalya kati n'olaba nti tebawangala nnyo ku kusuka waawo. Kati bingi nnyo ebiri wano naddala nga miziro wali owulidde yabeddira ezzike oba enkobe enkobe nali ne enkobe gyeri naye mbadde sinakuwulirayo beddira zike kwegamba tugamba nti bano bantu b'omu nsiko era we tuba tugeraganya wano naddala mu Uganda obatunuulira ddala ng'abantu olaba nti ebintu bye bakola byonna byonna biringa eby'abantu osanga ndowooza we tunaba tubawadde akadde bayinza okufuuka omuntu eyo gye bujja tomanya mulambuzi munnange bwetyo bwe tusobodde mu kitundu kyaffe kino ekisoose okuba nti nno tumanya enjawulo wakati w'ezzike n'enkobe nga ekitundu kyaffe kino ekisoose tubadde ku zzike n'okumanya ebyaffe ebyalyo tugenda kuba tuumulamu ate n'oluvannyuma tukomewo tuli ku mulamu ogw'okumanya enjawulo wakati w'enkobe n'ezzike ekitundu kyaffe ekyokubiri tugenda kuba ate tulaba enkobe bw'efaanana n'ebyalyo byonna nga bwe tusobodde okufuna ate bino eby'ezzike tuli mu pulogulaamu Uganda ekula ya byabalambuzi katumulemu ozalisha aliyao.